Olwaleero obadde okusoma dduwa y'omugenzi Sheikh Nuhu Muzaata era nkulembeddwa mu Supreme Mufti Sheikh Sliman Nirangwa. Wano wamu ne Jajja w'Obusiraamu Omulangira Kasimu Nakibinge basabye abooluganda lwa Muzaata okujja ensonga z'ebyobugagga bwe mu woofiisi ya Administrator General ng'ono yakola ku bintu byabafu bakkirize nti omugenzi yali muwalimu era akkiririza mu Sharia ng'eno ensonga gy'esobola okugonjoolebwa. Beekube mu kifuba bamanyire ddala era bakakasize ddala nti ono yali muwalimu wa Sharia, ensonga ze zonna zigenda mu Sharia. Abali bwe bakikoze Muzaata tagenda kuba na musango. Mbasaba musooke mukomewo twogere, mujja twogere nange bwetunandika okukkiriziganya namukola kyemwagala naye kamunazi teriyokalungi. Y'Omulangira Kasimu Nakibinge era asinzidde ono n'asaba akakiiko k'ebyokulonda okubeerako amazima nga balangirira ebivudde mu kulonda kubanga bye beesigamyeko obutebenkevu bw'eggwanga, era ono asabye n'abantu okuba bakkakkamu kubanga okulonda kumala ne kuggwa eggwanga ne lisigalawo. Tugenda mu kulonda obunkenke bungi, simanyi we buvudde naye bw'oteeka okutukuttaka laba ng'abantu balina wasiwasi. Njagala bakumya nti okulonda kujja kugende abakwasi b'amateeka obukambwe obuyitiridde nonga bukkakkanye abantu bakuba akalulu balonde be baagala mu mirembe ate okulonda kube nga kuggwa mirembe. Aboogezi ab'enjawulo waliwo bye banajjukira ku Sheikh Muzaata. Sheikh Muzaata yali muddu wa Allah, yali muweereza wa Allah, obuwangaazi bwe bwonna yawangaalira ku mulimu ogw'eddiini ate Mungu n'amuttira ku mulimu ogw'eddiini. Netwebaza mwebale kumwagala mu bulamu, mwebale kumubeererawo oluvannyuma lw'okufa. Dduwene ebadde Kigoogwa ekisangibwa eggombe mu Wakiso. Sheikh Muzaata yafa nga 4 December omwaka oguwedde.